Kalonyo kitano ddala taata waffe Haji Abdala Nadduli tukusaasira nnyo olw'okufiibwako omwana wo gwe tumanyi nti obadde oyagala nnyo Jakana Nadduli. Jakana Nadduli ky'abadde mukwano gwange era twayogera ku lw'omukaaga ne tupulaninga nti tugenda kuddamu tusisinkane wiiki eno nga pulezidenti waffe akomyewo mu ggwanga. Kyanaku nnyo nti yafudde nga tetusobodde kutuuka ku ekyo kye tubadde tupulaninga. Naye ekisingira ddala okutuluma ye Nffa Jakana. Mwenna mumanyi bulungi nnyo muganda waffe ono yafuna akisidenti etategeerekeka era yavaayo nnyo n'akyogera nti eyo akisidenti yali mpange, n'abyogerako byonna byonna bwe byatambula. Era n'avaayo n'ayogera engeri poliisi gyetafaayo ku investigatinga eyo akisidenti byonna byonna n'abyogera. Naye nga tanawona ne bajja ne bamuwamba mu kimotoka kya drone n'abawanjagira abasajja bajja omutwala okumugya ewakawe n'abagamba ndi mulwadde mumpe munzikirize ngende n'eddagala lyange gye muntwala. Ne bamugamba kosaaga tetugenda kukola ki kuwa ddagala lyo. N'agenda ne bamukwata ne bamubuzaawo ennaku nga ziizo era mujjukira bulungi honorable Haji Nadduli ng'awanjaga ng'ali ku TV nga tuli eyo nga twobuusa bwe baba basobola kuyisa bwe bati oweekitiibwa muzee waffe Nadduli ate abalala bo banaabayisa batya. Era bwe yavaayo ne tumusanga wali ku kkooti nga avunda nga mulwadde nnyo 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 twayogera naye n'atubulira ku nsonga y'obulamu bwe engeri gy'ali tanafuna bujanjabi ate n'ayogera nti kwe baamutwaleeyo mu safe house baamukuba empiso zaatategeera zaali zaaki. So kitalo nnyo okulaba nti afudde kati ku kiseera kino ng'abaganda bange babyogeddeko kyanaku nnyo nti abaana b'abalwanyi bwe bati bwe babayisa. Tujjukira bulungi nnyo mwana wa Professor Gilbert Bukenya kati n'owa Honorable Nadduli kyanaku nnyo era kitalo nnyo. Drone zezo zirina okulekeraawo okukwata abantu naye nga bwe mukimanyi nakyemanyira tasobola kulekeraawo yekka alina okusindikirizibwa era ky'obaolaba leero tuzze wano okubagamba kunga Uganda kunga kunga Buganda kunga kunga Luweero kunga tulina okwekunga okulaba nga tuvaayo n'amaanyi ne tugoba nakyemalira n'abantu be ne tufuna emirembe mu nsi yaffe. Njagala n'amaliriza banange mutunulire ebifaananyi bano abaana bye baleese wano ng'abantu abo bonna bonna babuzibwawo ne wetwogerera nga tetumanyiwa gye bali. Tusobola tutya okubeera mu ggwanga ng'abantu abo abagamba nti banunula eggwanga nga bakwata abantu ne babuzibwawo emyaka gino gyonna ebbanga lino lyonna nga teri amanyiwa gye bali ate nga be baabatwala ensi yonna ng'eraba. So kyanaku nnyo tulina okulwana ne tumalawo ekyogo. Muganda waffe Jakana Nadduli omusango gwe baamuvunaana mbu yali apromotinga sectarianism mbu yali apromotinga obusosoze bw'amawanga kyanaku nnyo nti abasosola mu mawanga bo tebalaba nti bakola musango naye oyo avaayo n'ayogera kusosola mu mawanga oyo gwe bagamba nti akoze omusango. So ekyo nakyo tulina okivumirira ne tumekinga sure nakyo kikoma.